obedda nkunoonya. Yinza atudde wano naye ng'onnoonyeza ki? Obedda nkunoonya eri yonna naye nga si. Nga tomanyi nti ndi wano. Naye naawe wa nabuzaana era nabuzaana ebyo ebintu. Okimanyi ntera kutuula wano. Naye maama badde nebendagala okubuuza. Biki mbuuza? Nina ebigambo bye baŋŋambye mbu taata ali wano si yanzaala. Ekiki? Nabuzaana. Watandise ogenda ng'ongeya mu bantu ng'onjogerako ebitasaana. Biki ebyo by'ombuuza? Nedda maama nange singa yeyabigambye. Singa yeyabigambye? Mbuki? Mbuno taata ali wano si yanzaala. Balabika banninga. Ekyo kyokka kye yagambye. Okay. Nabuzaana. Kituufu. Kye yagambye kituufu. Naye mwana yange nsaba onsonyiwe. Ekitegedde? Maama taata wange taatawo. Si byangu. Era wenkugamba si byangu. Naye nsaba ogumye mwana wange. Kuba kati we bituuse nnina okugamba amazima ogategeere. Owulidde? Lwali olunaku lumu nga ntambula. Nali ntuuse nga awantu nga waziyivu waliwo akasiko. Okitegeera? Ogusajja ne gufubutukayo. Ogusajja nga gwambadde akakookolo nga gulina n'ekijambiya. Gwantiisa nnyo n'entya. Ne guŋŋamba ku bibiri salawo ekintu eki okumpa kye njagala oba okutta. Mwana wange natya. Nakaaba naye nga sirina kye nziza. Obeera gw'okola otya? Munnange nenzikiriza ekisajja kyekyali kiŋŋamba. Mu kifo ky'okufiirwa obulamu bwange. Mwana wange, okuva olwo obulamu bwange bwafu. Nali mu mbeera nnungi ne ntandika okubeera ntyo. Nze omuntu eyalina emirembe ekyavaamu kuzaala. Naye mwana wange njagala okumenya. Okitegedde? Nabuzaana. Nze maama wo. Nze taatawo. Kyonna ky'oyagala nja kukikuwa. Okitegedde? Naye njagala ogume, njagala okkakkane. Owulidde maama? N'okukutuuma erinnya eryo erya Nabuzaana. Wali okaaba nnyo. Nengamba nkoledde ki mwana wange? Naye ne mpulira nga bagamba erinnya lya Nabuzaana olituuma omwana asirika. Era we nali kutuuma n'asirika. Guno ngenda kukuwa buli ekyetaagisa mu bulamu. Nze taatawo, nze maama wo.
kati njagala awo wonna okuva eri bwoti yiika eryemu naye ogenda kunsaba ssente mmeka eno tugenda yita kuno yona kawo walaba yiika eri ekyo ate eno tukoma yonna yiika yange eryemu njagala onkolere nzara gibeera 3 kutidde ssente ezabula nedda maama ngenda kuwa mutwalo gumweki mukitundu ate songerako muba toyagala nga noonya omulala abagala kulima bangi ate nze banwanira nabulwanizi kuba nsasula soka guwetegereze akokokakoko ngamba embwe ezo zonna zoyagala gumukitundu gwenkuwa kale kola ebyo gumukitundu oba tokkiriza nga nnoonya abalala bangi bayagala okunkolera lwakuba muneegwe ennumiriddwa naye kuyita onkolere wetegereze amayirungi gange njagala ogalabirire bulungi ogafuuyireko bulungi nnyo naye tonagokone sobola kuba okakwatirako nze mmanyi kogakwatako yakola japlantizesisaaga naye ngenda kusasulako 2 owulidde akutteko naye olwo omulimu gwange nze nkwesize nkusasudde ebbalansi ojja munona ng'omaliriza naye tokwatako obakwatirako ojja kukakasa ekola omulimu gwange bulungi mwana wange tugende Gwesebo, njagala sululu yange. Kati olwo manja nnyo. Santi kwa kujja ebikoba kugifuula ppiro njagala sululu yange. Njagala sululu yange. Naye gwesebo oba tolekeddeawo obuyaayo obwo. Ate ono nkola ki? Nakukola ki? Nja kukuba. Olina by'okubaawo kubaani? Tonvuma. Yinja kwongera. Ate nze nja kunoonya nja. Tulina na byonoonya, tulina na osambaani. Igwe. Gwe, nja kukuba. Olina by'otiisa.
Ojangayo obukumpanye bo. Damo choge. Okore ki? Nja kukuba toda kubingamba gwe toda nja kukusa nja kukuba. Nja kukuba. Odamo no. Toina byokuba. Jagala suru yange. Taja muri. Taja kuindawo. Kirege mbaliga. Kumpare zone zimulingeze ebikuta by'amato. Ate kwenja kukuba toda. Toina byontiisa. Ayi. Tomvuma. Natera n'okwongera. Njagala suru yange. Nkusobora.